Labili. Yagala. Yagala yogera mazima obulamu buli butya. Ah, le yagala buladi ni musonyo pale mchawana simukubye mpeta. Naso kombuli. Chikwa ekintu ekyo wakirowoleza ko banga kyo kubantu ewaso omukyalo oyo. Eh, oli muganda wange. Yes. Omanye banga li, omanye banga litukoze nga turaninga story kwoyo mukyala gwe gusose. Si gwe gusose. Gwoke nyini wambuza ngwe mukyala mwaga ne kugamba mukyala mwaga. Hmm. Nzeke nyini nyini. Hmm. Omukyala yo kumwaga natandika mu January 2014. Hey. Hmm. Chitegeza. Hmm. Awa olavu eri wabo olavu eri tu osegera. Hmm. Segera muganda wange. Segera. Ange mwagala ebyaddala bura tosa kuwasa mu lugota yagala. Bomayije mvudde bofuna omuntu akujja mu yala nga tokyadaaga mutwalo gumu ebiri esatu gobona obeera naye mwana kuboko kwala bwe yatayi mutu abugoba. Nesa kombuire kati kye kiddako buladi nzaka nyini majane mnyeda kuwumulako gwe Gavana Ace yeah. Ogenda kuwumulira wa era ddi nzaka nyini nyini. Mm. Nina n'omukyala. Mm. Ku Facebook yeta Gulix Cax. Mm. Oyo mukyala simanyi yali mukazi wa simanyi wakavuka kabataje platinums. Mm. Akabere Sweden kavuka kali ya wamita Gulix Cax. Mm. Yata yali badenga present kumbaga yange ampade open ticket. Ne wenjaka logene che Sweden ngenda. Mukyala wange tebatiraliza kunyima visa nze ni mufumbo sero. Ekatse waruwa izo gana sebe ibafi manlaiti nawe. Hey, ndiye ndakungana kati omukazi yangu de ticket yo mukyala yiringa. Mm. President yangu njagala okubuka ngenda era ane mukwano gwa mukazi wange wenjagala okubukira wengende. Mm. Sweden. Okay. Osegera mukana yate muno gera bela Sweden. Okay. Yeah. Ne kati kan kubuze Gavana Ace. Eh. Anti obanyi bakikaba abo eh. Yeah. Ebintu bibeera bibiri either okuzaala oba okunyumirwa obulamu obala ki hey. Omanyi munyumirwa okuzaala nkwagaza ki nze kenyinyi ni mukyala wange wiiki ejja tugataniko okukyalira amaka. Okay. Ogamanya amaka g'abaana abatalina muwasiriza abaana bwe basula kasasiro simanyi babies homes ezo ngani ateekamu omumonde sikuteka mumu monda katono katulina tugenda kabatwalira nga abaana tusharinge nabo. Okay. Ya yeah. Ni mukyala wange abo nabo baana bange ni bwemba sizadde hey, tata wange tata wange kamiliyoni yansomesa oluswahili nga sinaba kuyimba yamutegedde eh. Buli kimu nakitegedde tata wange tata wange anjaganyo yatu inono muzungu mufuna kubanga ndine kamiliyoni. Okay. Gozorocha wate babalina. Era kamiliyoni yatusiza wendi boss. Kandi muganda wange abambuze ebyokuzaala. Okay. Ngenda kwa adoptinga yo kubana abakwabana abana batalina mwasirizi mpoketa ata wabwe. Bameka. Bona bena sobora kubanga enda kugula home ya abaana ayabira abana batalina mwasirizi oba bali balukumi oba kikumi oba bameka bena atandika nabo. Bajja kuba abaana bange. Togambo yo chikaba baleta inayo musajja yo bicha aleta inayo bawe yali no musajja ne ba divorcing.